Goba obwavu mugatari konfufu. Nga wagidwa Rigo Paint. Rigo Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Some sabalimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okwekusa. Bade kunima esobola n'okuba wensimbi. Kulokusa tulwa wiki wedde. Twalaba omulunzi alunda enkoko zino eza Kroiler mu nkola eyaffe ey'ekinnansi ey'okuzita ne zeenoonyeza ebyokulya. Enkola eno egasa nnyo abalina ebifo ebigazi, naye olwaleero katulabe enkola ey'okulundira enkoko zino mu biyumba eyinza okujuna ffe abalina obufo obufunda. Wano we tuli ly'eddundiro lya mukyala Nsubuga Lydia ku kyalo Nsanja mu disitulikiti ey'Wakiso. Nandibadde nga yali n'ekifo kigazi ddala, naye ate yasalawo enkoko okuzirundira mu biyumba. Amagezi naffe abali mu bibuga ketuyinza kopa. Okufaananako n'abalunzi abalala, mukyala Nsubuga azudde nti bwe tulunda Kroilers nga bizinensi, tusobolera ddala okuva mu bwavu. Obwavu kyangu kubwegobako lwa nsonga nti bw'oba ofunyeemu enkazi n'ensajja. Onja kutunda ensajja ku bbeeyi ya waguru, zirina kilo nyingi kusinga ezo enkoko zaffe za bulijjo. Ku Christmas nazo nazitunda 40. Ate nazino njo zitamaamira, zikuwa amagi buli kaseera, bw'ojjamu amagi. Ate giri ya Kroiler baligula 5. Olaba kino ky'ofureya kino, bwe kibeera nga kiri ofureya, bakimpamu 200. Akaffe batuwamu 8. Tolaba nti bw'oba ozirina nga ziwera, obwavu luyalo bwegobako. Mutademu kitono mukulisa mukugula ddagala ate nga zo zikuwadde kinene. Mukyala Nsubuga agamba nti endabirira y'enkoko zino naddala nga zikyali nto esalawo kinene nnyo ku magoba omulunzi yenna g'ayinza okufuna. N'olwekyo oteekwa buteekwa okugoberera amateeka gonna abakugu mu mulimu gw'obulunzi bw'enkoko ge batuwa. Gamba ng'okuzikuumira mu kifo ekibuguma obulungi kiyite brooder okutuusa nga zimeze bulungi ebyoya ebisobola okuzibugumya ne zitafa mpewo. Ekirala kwe kuzigema nga tweyambisa eddagala ettuufu ate mu biseera ebituufu n'okuziriisa emmere etabuddwa obulungi. Ogula entabule amusolo funamu ebicupuli. Nze kyenkola ngula ebirungo nengula brand nenzija n'entabulira wano mu store nenziwa. Bwe kabeera nga kalunaku lumu obuwa chicken duck mash. Kati bwe buweze emyezi ebiri mbuteeka ku growers. Tuka ku myezi ena. Kakati kutandika ku myezi etaano zine zi layers ezibiika amagi n'oziwa layers mash. Ekipimo kyalo kye batugamba gramu 13.5. Buli nkoko gramu gy'erya buli lunaku. Kakati abasajja mbaleka ku growers. Ate n'omuddo ziguwoomerwa nnyo. Waziwa nama za mayonjo, mboteka mwa mazi manji, waziwa ni vitamin Z, nozi yonjira ni wazibera, sileme kufuno uruwa dibuwa mwuchafu. Mchala Nsubuga agamba, hazita ule gulo, ezigenda zejuli liliza kumere jizwa zaalide ekyemi sana, nga mazoku kakasa, tizimazo kubika. Wazitanga tizina mara kubika, zija kubika mwusiko, atofiru wa majiko. Agamba, anti mwukole yo, zisobodde bulungi okubiika era ne ssente zajja mu magi zaagulamu emmere gy'aziriisa ate n'afissaawo amagoba agammatiza obulungi. Bw'atyo nno yasalawo okugaziya eddundiro lye asobole okumatiriza ddala akatale akanene k'alina ak'amagi. Kati nga bw'ofunye amagezi ku nnunda zombiriri kiri gy'oli okusalawo gy'onaakozesa okufuna amagoba amangi ddala agali mu bulunzi bw'enkoko zino eza Kroilers. Agogerwako nti gasobola okutuyambira ddala okugoba obwavu. Goba obwavu mugatali konfufu nga wagidwa Rigo Paint. Rigo Paint. It's not just paint. It's personal. Nenads. Somesa balimi. Basobole okuva kunima. Etunulira okwekusa. Bade kunima esobola n'okuba wensimbi.